نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى والبينات محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى بزا أبو كيسزا غابمت abalala balwadde abalala allah abasse ate abalala nabaleta mu nsi kyetuyita okuzaalibwa musabo wekitiibwa allah buli muteeko gwonna aguteremu omukisa mukifo ekyo kyagukumidde musabo wekitiibwa allah asse ebyengera nemirembe kwekitiibwa muhammadi salah alaihi wasalama omukulembeze waffe omulungi eyakula ogugwe nagumaliriza nasiga naleka nga agambye nti al ulamau warathatu al anbiyai nti abamanyi bebasigadde nga bakutta omumuli ogwabanabbi wabanga ye yavaawo kyokka ate olugendo lwe lukyatambula olwensonga nti yasembayo mu banabbi bonna ekyo allah yakigera nga ye ne bwafa ate wasigala wakyaliwo ebigenda mumaaso nabi salah alaihi wasalama yali anaatera oba yayogera kumbeera bbiri emu yajyogerako ngaobudde bucyali ate ndala najyogerako nga akaseera kaweddeyo yagamba mubigambo byebyekitibwa nagamba ntaraktu lakum amuraini mbalekedde ebintu bibiri naye ebintu ebyo bibiri nagamba i lantadilu temuigenda kubulira dala nakatono itha tamasaktum bihima temugenda kubulira dala nakatono nganze maze okuvawo naye singa munabyekwatako nagamba nti kitaballah balekede ekitabo cya allah yequran nagaba nti wasunati n enkola yange oba hadithi zange ate obudde bwebwali buweddeyo era yavayo eri abasiramu ate nemukaseera ako yali mulwadde nabagamba nti taraktu lakum waidhain mbalekedde ababulirize abiri ababulirizi babiri oba ebyokwebulirira bibiri nagamba nti natiqa ekyogera waswamita nekyo ekisirise kyeyava agamba nti swamfanatiku ekyo ecyogera al quran ye quran eyekitiibwa nagamba nti wa ama swamitu wabula ate ekyo ekisirise nga nkibalikede farmout kwekufa nayongerezako ebigambo byebyekitibwa nagamba temubanga nensonga yonna nga mugikayaganyemwebatabudde mugize eri qurani eyekitiibwa ejja kugonjoola ensonga eyo ngamba nti ate bwemulabanga nga emitima gyammwe gikakanyadde nnyo ogenda nga wali afudde olimutana muntuna ggwe kyoka nga ye allah amusirisiza takyavaamukigambo oba oli awo onebulirira nova ku ebyo byobadde okolaakola nga biri mukkube eryokujooga waffe allah subhanahu wataala nabi muhammadin s a wasalama yagamba nti idha raaita llaha bwolabanga nga allah yucti lcabda ngaakwatira omuddu naamuwa yuhibuhu buli kyonna kyayagala wahuwa muqiimun ala macsiyati llah nayenga embeeraze zonna olabanga ali mukujemera allah subhanahu wataala tomwegombanga wabula faalamu gwe amulabye manya beannahu istidrajun minallah nti oyo allah amutwaliriza butwaliriza ekyokumukola akimanyi mbakutira abooluganda okubeera abakkakamu totunulira muntu nga allah ayina byamuwadde nga bingi kyokka nga ggwe muli owulira osinza allah naye ngaoli mujemu notandika okwegomba embeera eyo gumikiriza beera mukakkamu oli allah ekyokumukola kimanyi atwaliriza mutwalirize kubanga oyinza okuvaawo ate noyononeko olwoyo gwolaba nga tasinza allah naye nga ate allah amuwa byonna omubaka yaleka bitugambye muhammadin sh alah wasaama abooluganda bubuno allah abukesezza mwasuze mutya mwebale kuba bagumiikiriza bannange nebaza nebaza nnyo kominity eyaffe eyabusiraamu buli omu wooli webaze ennyo allah okuba nti akuwadde obugumiikiriza ntunudde akaseera kano konna nga tuli mukigezo oba mu lusirika naye sinnalaba musiraamu avaayo nalekaana nggamba nti banange era banae kitulina kyetulya banange mwebale kubeera bagumikiriza kubanga ekyo kyatulaze nti tutegeera nti allah yakutte ensonga zonna gdintrbkakati alla nga bwabukeseza nze ndiwe okutukiriza ndagaano yaffe era nbategeeza nti kano ke kaseera ate tubeere nga atuyingira mu musomo gwaffe naye saagala kwerabira bakuutira kutya allah subaanahu wataala okumweraliikirira naddala olunaku lwe tugenda omusisinkana okumwegendereza ennyo mu nkola ye eri waggulu wa kutegeera kwaffe ate era n'okwongera okumwagala ennyo kuba yemmenta waffetunyeere no ku mazima bwesigwa bn'obugumiikiriza banayikanga zyeeko katono owekitibwa muhammadin sallah ala wasalama allah yamugurumingira yamukuliza kumazima obwesigwa obuntu bulamu nobugumikiriza nabbi yali musajja wamazima nnyo ate nga mwesigwa abasajja abakuraisha abo bolaba batuka nokulangirira nga tanabana kubeera nabbi nebagaa nti mutabani wa abdallah oyo nti yehuwa aswadiko aamin oyoyo musajja oyo yewamazima mukitundu kino ate era yemwesigwa naye ekintu ekikwogerako okyalimumyaka gakivubuka ngamumanyi obuvubuka engeri gyebuvuga nga nemyaka egyobuvubuka bagiyita myaka jadalu naye allah natekawo nabbi wenabera nga mumpisa muyitirivu mumazima muyitirvumubwesigwa muyitirivu mubuntu bulamu muyitirivu mubugumikirizanga muyitirivu nga bwemumanyi ebyobuvubuka allah yali ayina kyatulaga eno umat muhamadin sa waaam allah yajagala nyo umatn marhuma ate matmaimuna kibiina allah kyeyasasire dda ate kibina allah kyeyajuza emikisa olaba allah subhanahu wataala yasa aya esangiba musuratwakia solatulwaki allah yasa aya amusule eyo ngaweekitibwa allah ayogera kumbeera nga bwelibera kulunaku lwenkomerero kutunulizewo nawe olabe olabe nga allah bweyatwagala subhanahu wataala era allah kyova olaba yayogera ebintu bingi naye bwamala okuba nti abyogedde olwa umma eno waliwo omusajja garin sajjan wani wuri umaru ibnul khattabi rauyi anhu nabi sallallahu ariku wasallama allaba musa Aya a yi ya kumi na satu musulai ya yi suratul ba tsura tulwakiya ya tano mu ga ni wa wata'ala kuyar yaya gida kanva eri waggulu naye ngenda kuleta katono tugenda mumusomo gwaffe nagamba Na au blah rajim ragimbismlah rahmani rahim nyinza obutavunula ntuke wali wetwagala naye allah yagamba nti idha wakaati lwakia laisa liwakiatiha kadhiba khafidat rafia idha rujjat elardu raja wabusat ljibalu basa فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة نغانت والسابقون السابقون أولئك المقربون وبانتان نكراه أولئك المقربون, أولئك المقربون abo webagenda okubeera okumpi ne allah subhanahu wataala fi jannati naimu bagenda kubera mubyengera ebiitirivu thulatun min al awalina allah nagamba nti bagenda kubera bangi mwabo abasooka wakalilun min al akhirini ate bagenda kubeera batono mwabo abanasembayo olwokuba nga omulembe guno gwegusembayo umaru ebunu alkhatabi radia allahu anhu yawulira ebigambo ebyo nawulira obulumi okutusa lweyagamba omubaka muhamadin saaala wasalama naugaa nti yarasullampulidde allah agambanti baakubera bangi mubasoka ate bre mubatono mubanabasembayo naye owange omubaka waallah tetuina kyetukoze nandabanae tutakabanetuse mbsoanak umaru yali musajja mwekandazi bambi nga yemulugunya nyo naye yatambula navawawo ngaawulira tamatid muntuayinza obutamatira nayebwagenda wat atukawe ate allah subanahu wataala olwobulungi bwa mma enomat muamadin saaa waaama allah natunulira okwemulugunya kwa umaru kyava leta ebitundu bnoebirala nayrawenjagala wewagamba nti thulatun min al awalina waulatun min al akhirina era ezo ayo zisanga musula yemweyo naye ayebera eyasatumu omwenda nyamakumi ana naye allah weyali agenda okuleta omuteko ogwo yagambabwati ngatandikira ku aya eyabirimu omusanvu yagamba nti wa ashabu lyamini ma ashabu lyamini في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهه كثيره لا مقطوعه ولا ممنوعه وفرش مرفوعه انا انشاناهن ان شاء fajaclnahuna abakara curba atraba lasxabi lyamin kati allah nagamba thulatn min alawalin wathulatn min alakhirin sivunude orebiseera nanawegena quran za tafsiri wezidi na allah subhanahu wataala lwakialeeta ai ezebbiri zenkugambye ng'atulumiriddwa umaru ibnul khataabu yemulugunyiza naffe tuyina kyetukoze allah kwekugamba nti okale kankyuseemu n'agamba nti bajja kubeera bangi baliwa abanaabeera kuludda lwa allah olwaddyo kyagamba nti wa ashaabulyamiini ma ashaabulyamini n'abantu b'okuludda olwaddyo lwa allah bebaliwo abo naye nabo bagenda kubera mubintu biitirivu allah nabimenya naye bwamala okubimenya kakati nagamba nti thulatu minaawalina wathulat minal akirina bajja kubera bangi mubasoka atera babere bangi basembyeyo ombaka yakola atya muhamadn wasallam natuma na omuvubuka nagenda na mwitira umar ibnukhaab raa anu naye mar yajja nabi sala allahu alaihi wasalama namugaba nti ya umaru abshir umaru sanyuka umar namugaa nti yemubaka wa allah nsanyukekimunange namugamba nti olwokwemulugunyakwo allah siza aya zina endala era agambye nti bajja kubeera bangi mwabo abasooka ate eraabere bangi mwabo abanasembayo baliwa abanabeera kuludda olwaddyo olwa allah subhanahu wataala umaru nasanyuka naleta netakbiri naye nabbi atunulira umaru ibnulkhaabi radiaallahu anu namutunulira watnaye umaru n zbwembandaba totegede allah cagamba naye kankunyanyole oba oliawo nosanyuka okusingakawo cavamugamba ntien aesoka egamba nti ulatu minalawalina eyo yeraga omulembe okuva kugwa adamu alaihi salaamu okutukira ddala kunabbi owabirim abana ayitibwa isa bunu maryamu alaihim asalaamu namugandi nayeeno thuatun min al akhirini esembayeno eyeyo yafefeka aba ummati muhammadin sh alah wasalama maru nasanyuka kyovola banabi muhammad waaama olwokuja nga alondola adamu buli umaru lweyemulugunyanga nga allah akyusamu nabbi yawalirizibwa okwogera kino nagamba nti abange nti emumpulirizeko innallah tabaraka wataala mbakakasa nti mazima ddala allah oyo wawaggulu ate nga jjudde emikisa jaala lhaqa yakwata amazima nagateeka al lisani umara wa qalbihi n'agateeka ku lulimi lwa umaru ne kumutima gwe allahu akbar nolwekyo abooluganda njagala okubategeza eno uma eno abagirimu bateekwa okubeera nga bantu balamu nga bafumitiriza nyo nga bantu betunulira ne balaba obunafu bwe bayina nebegerageranya ne allah subhanahu wataala kumaanyi gayina ngayatuka nokugamba nti antmasaddu kalka amisamaau abange mulowooza mwe bakalubo bookutonda oba ggulu banaaha mukitegerere wano tineggulu eryo allah eyalizimba rafaa samkaha fasawaha allah yalistula nalyokka akasola kalakawanika naweolaba teryatunula waggulu e nadda kuggulu eryo nalisala misteeki nga bwemugenda okucyali ewabanammwe notandika okwogera nti wano yandikozewo bwati nebwati tunulak wagulu kasera bweanatukanolibwer otnulwagulu aw olabadala oyinzaokgamba nalwarafaa samkaha fasawahaaawaatasalalaha waakhraja duhaha allah natekawo ekiro natekawo n'omusana ekitangala ekyo kyolaba ekize nga twabadde mukiro oyo omusiraamu ateeka kubeera nga afumitiriza nyo nalaba obunafu bwayina natepankira ku allah subhanahu wataala kubanga allah subhanahu wataala amanyi ayina amasufu yatuka n'okugamba allah subhanahu wataala nga atutegeza nga alaga akuba ekifananyi iina allaha subhanahu wataala bwogenda mu surat albaqara olwo allah subhanahu wataala akulaga ntiyaasobola okkuba ekifananyi kyona kyonna kyabayagadde naye nga akikuba nayinza ayinza nokuleta ekifananyi ekyensiri allah aleta nekifananyi ekyaki ensi ensiri nakikuba nga acikubirafe abantu naye yatuka nokugamba ntiye allah tafaayo nebwabanga akubi ekifananyi ecyensiri obafa mafaukaha oba ekiri wagulu waakyo nga allah subhanahu wataala yatugamba kakati lwaki era nayenga yeyogera nga alaga naga nti yetakwatibwa nsonyi ojagenda musurat abakara msramwampuliriza ayajiraba eringa nozayabirimumkaga awo niynga allah yayasanguza nagamba kankuleteremuklabla minshant inaallaha mazima dala alla oyogowuliranga tojakumulaba layastahi takwatibwa nsonyi anyadriba mathala okubera nga kubayo kifanani mabauba ekibeera kya nsiri amfauaha oba ekiri waggulu wakyoamaainamanbakiria bategererawo nebamanya nti ekyo kivudde eriomulezi waabwe atege mazimaaaina kafaru naye abo abo abewakanyawakana fayakuuluna bwebanalaba nga allah akubya ekifaananyi ekyensiri oba ekirala kyonna bo bajja kuvaamu ebigambo bagambe matha arada allahu bihadha mathala kati ekyo allah ki olaba kyoaolaba yagamba nti yudillu bihi kathira ekyo nno allah ekyo kyalese okukkakana nga bangi babuze eh? wayahdi bihi kathira ate ate era bangi nebabera nga wama yudillu bihi illa alfasikin naye ekyo ekifananyi ekyo allah kyakubye abanesowolayo nebabera nga babula olwekyo ekifananyi allah kyakubye tebajja kubera balala wabula bebantu abaleta obutabanguko munsi abononefu allahu akbar allah subhanahu wataala muyinza nyo banange tubere nga tumutwala nga nsonga nkulu nnyo musiramu bwagera ekintu kiriza abooluganda nduddeyo eyo naye ngaera nkimanyi nti nawe ogjawo ekyokuyiga kakati baganda bange nabbi dawuda aleihi ssalaamu nabbi dawuda onaku olwajjo mukwano nakulaze kubanga sagala mugje kumpi mugweko bugwi kubanga ebigambo byali biwanvu dawuda okuvaayo nabbyowa ekkumi n'omusanvu nabalaze nti oluvanyuma lwokufa kwa nabbi musa allah natekawo yushau ushau nakulembera ebibinji ekkumi nebibiri amawanga ekkumi nabiri nagakulaze jjo nebagenda nga buliwana lmokkakana nga bagudde kubafirisuuti aanoabaizirayiri baa bafirisuti abafiruti nebadduka abafirisuti bwebadduka ate nabo nebekunganya nebakomawo ate nabo nebaba abaisirairi webamala okubakuba nebabaua nndukoem ebsigalira bnabi musa omwali amafuta gobwanabi omwali kiri ekintu kyenakugambye nti nga bekivamu edobozi ngeryakapa na baakutuka kubuwanguzi a eogoda badira esanamu nebaliteka waggulu wayo naye enau birienaku satu zaca nga esanduke yerwanyiko ngaesanamuleliri wansi bata ta okakananga bagikutte nga bagenda bagiteka eyo jebajteka abasajja bano abajisutula naabalala abali mulutesa olwo ala abameze ebitulututtu mubulago abamu tebafudde nga berwanak naatiirabkasanduka eri na bagnonayo webanona na bagikwata a nga bafunayo akayumba nga bagitekamu olwobagiwakitiibwa kakati nga bagisiba kunsolo ensolo ziwalula solo nga zigenda nakugambye nti wen babn israi olwokuba abafirisuuti babakuba nebawamba abaana baabwe kakati bano abaisirairi bo bwe badda eri nebamanya batandika okuralizinga ensobi yabwe tinaye twakola ensobi olutalo lwali lwangu naye kali ketwanyiza mukama waffe allah kekanonaakatutawanayewaliwomkalabakiraliwmaa yasigala nga airubuto nga mukyala womukubakiriza naye atukanaazaala bweyazaala omwana namutuuma shamwili nkuyitiramu katono wamala omutuuma shamwir ekyadirira kyali ki wekubeera nga omwana bweyakula shamuwiri nakugamba ekitegeeza nti allah yanukudde okusaba kwange nakikulaz' olunaku lwajjo wano nkudiramu budizi ekigambo ekyo shamuwiri kiri mu lulimi olwaba olwebraniya naye ekyenkanakana neerinnya erya shamshamuwil ne ismaili gona gategeza ekyo ti allah yanukudde samia allahu duai allah yanukudde okusaba kwange kakati omukyala akwata omwana nga akuze nanga ti njaumuteka musinzizo eyo yali enkola yabwe nga abaana bano abalongofu bagala nyo bakumira mumasinzizo ngera bwolaba ku mulembe gwa mariyamu nti ne mariyamu naye maama we yeeyama mumuteeka mu sinzizo gamba mariyamu azaala isa kati bwamuteeka omwo mwalimu musajja mukulu musajja mukulu omwo ng'ayina ku irimu kati omusajja oyo omukyal amugamba ntendekere omwana wange ono njagala abeere mulongoofu kakati omusajja mukulu atendeka era nakulaze nti baba beebase eddoboozi ne rijja omwana nawulira eddoboozi bwaliwulira nasituka nagenda ewa musajja mukulu seba ogwompise musajja mkulu naga nti e nze nkuyise nga tayagala mutiisa naddayo naye ebyadiireeyo mumaaso yona yali giburil yakomawo namukowola ogusoka namukowola ogwokubiri naye bweyamukowola ogwokusatu bepa kyeyava mugamba nti inna rabbaka tinkutegeza nti mazima ddala omulezi wa allah kad baathaka ila kaumika akutumye eri abantu bo kati gwenabi oyy gwenabi gwebayita nabi shamwili oba samwiri naye eneewaffe mubanabbi abr batano teyalagibwa kubanga balinakugamba 2an alla yasalawo babatunyumizako olwemirimu emikakanyavu gyebakola kakati awonoolunaku olwajjo wetwabadde nga shamuwil amaze okubeera nti awereddwa obwanabbi kiki kyalina okukola alina kutandika kukola mulimu era omulimu yagutandika natandika ogukola nga yenabi nabano nebamutunulira katijukira bagonzea naatandika kawefubewe kakati abantu benyini nga bagendawali shamwil oyo nnabbi samwiri nga bamutuukako nga bamugamba nti obukakanyavu buli bwe twalaga ku nnabbi musa sau n'atuyamba ne tugenda ne tutuukayo ne tuwangula abafirisuuti naye ate era ne baddemu ne batukuba tukiri yalayzinze obukakanyavu bwaffe obwo n'okuwakanya ennyo bannabbi bwe lwatuviirako omutawaana kubanga allah yatuuka n'okuboogerako abasajja abon'agamba nti wayakutuluuna nnabiyiina biwayiri lhaqi bakwatanga ne banabbi nebabatta kale omuntu gwebakuwadde oukukulembera ate nomukwata nomutta naye bighairi haq nga babattira obwerere halika bima aswaw ekyo kyava ku bujemu bwabwe wakanu yatadun basukanga webakoma nga basuka ensalo nebatamanya webakoma byona allah byebategeza naye bebaliwa alyahudu abayawudi abaagamba nabbi waabwe musa nga bali mu ddungu baatuuka n'okwogera abantu abo allah yabaagala nnyo baagamba nga bali muddg nbagaa nti ina hudina elaika ffe twolekedde gy'oli ai allah allah n'abaagala n'abaleetera emmere ewedde emirimu eva mu ggulu naye ne bakyusa nti bo baagala kati eva mu ttaka nebabeera nga amazzi bagafunira kuleve yawano wansi nebagaba nti akakati ntie twagala ate enkuba ebyo byonna batawanya banabbi bamutawana nnyo ne muduniya muno kasita allah yagamba nti wagadiba allahu alaihim walaanahum wa acadda lahum jahannama wasa'at maswira kasa allah yayogera ekigambo ekyo nga nti yabasunguwalirawaaibanbasunguwalaanahm nabagoba mukusasira ke era bebo bosanga musura fatia na tugenda okumaliriza akatundu alla keyatuwa na naetmusaba alaatuminisa dinasira amstaim tkusaba alla otulugamize mukubo egolokofu sirata alladhina anamta alaihim ekubo lyabo bewawebyengera kati netugamba fifi nyini fetugamba wairi almagdubi alaihim eritali kubo lyabo bewasunguwalira walaalin wadde abo ababula kakati almagdubi alaihim walira bebayahudi yahudi ate ataba ababula bebanaswara abayawudi bebaliwa mu kominiti eyafe olwaleero munsi muno mwetuli bebayitibwa abaseventidde kakati muganda wange okiraba nga bo benyini kakati bastuse bagenzewanabi ami bagenze bamweyanjulidde bambulidde ensobi zabwe zona bamala okuciri yalaizinga nti basobya kakati yenabi hami bamugamba ntienkola yafe okuva emabega ebadde etambula bweti okuly owemyoyo kukulemberwa oyo abera nabbi ate ebyentalo nga bikulemberwa kabaka naye kati nga stuyina kabaka kabaa ati tetumuyina kati allah subana wataala adidde kubanga banabbi bavanga mulayini ya lawi akyusiza akati banabi agenda kubajja walala ate nga mulayini ya yahudha mwemwavangabakabaka nkudiramu layini yomwana wa yacakubu bali abana ba yakubu ba banu israil kbabir erakambakudiremu asoka rubaili owkubiri shamun owkusatu lawi oyogwenkonyeko owkuna yahudha kati oyo lawi ne yahudha ono lawi mwemwavanga banabbi hata nenabi musa yali mu layini eyo abo banabbi bonna babalala bali omo kakati ate e raini ya yahudha mwemwavanga bakabaka abo bonna bowulira kakati owkunanku gambye nti ye yahudha owkutano danu owmukaga nafutali owmusan jadu owmunana ashiru owmwenda aisafiru owekmzabuon wkmmfu bunyamin oba benjamin abo abaana ba isirairi abo kakati allah yaddira banabbi nakyusamu era nga bwogenda okulaba okucyusamu okwo kwalikutegeza kaati allah yina bingi byagenda okukyusa adide laini yavangamu banabbi agicyusiza agitadde wengenda okkubulira ate nbakabaka nsima yo banakubanti mwekumiamkt kati kano akaseera nkusaba tuwumulemu kubanga na nsoose okubuulirira kana akaseera nenkuwa katono kati kankusabe nti tuwumulemu katono ate nkomewo wasolli lahuma ala sayidina muhammad waala alihi wasabi wasalim wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu lindirira ekitundu ekyokusatu insha allahu taala asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu